Chirikita bantu bange oye wendi olwaleero abantu b'Rwenzori Ololo n'ebitundu ebirala basiibye mu ssanyu, basiibye mu kujaganya, basiibye mu kujaguza olw'ekibatuuseeko essanyu ejjereere okulaba ku pulezidenti w'eggwanga omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine anti ba foot soldier olwaleero omulimo bagukoledde ddala. Batalaaza ebitundu by'e Rwenzori, Toolo n'ebirala nga bagenda bafeffetta abantu abo abalina ennyonta ya Pulezidenti Kyagulanyi bwe babadde batuuka nga bayaayaanirwa nga basanyukibulwa nga babiibiitibwa nga babasundiramu ebidduliduli olw'okubalabako nga bazze n'ebipande bya Pulezidenti ziyite munnange zi kalenda 2023. Abantu nga beesunga nga basanyufu bitya nga bazina masabbete nga tusanyuse okulabako Pulezidenti, nga tusanyuse okulaba ku Pulezidenti, nga tusanyuse okukwata ku Pulezidenti. Bannange Pulezidenti nga wa muwendo, bantu mmwe mubadde nga muluddeyo. Pulezidenti tubadde tumumiisinga, mwebale kutuleetera ku Pulezidenti, kino nga kisuufu. Bannange nga mutukoledde omulimu omunene ne mutuleeterako ku Pulezidenti tumulabeko. Bino nno si bya lusaago, si bya lwali, era nga bw'obiraba bibadde eno mu Rwenzori ko ne Toolo nga bannayuganda bajja obwo butishaati bwa NRM obwabaweebwa nga baagala buli omu ayambaleko ku ya Nuupu kunga People Power President Kyagulanyi. Abaana bayaayaanidde ziri, abaana baagadde ziri, abato, abavubuka, abakadde, abakyala, abaami, buli omu ng'ayaayaana kukwatako ku Pulezidenti Kyagulanyi. Abantu nga basanyufu bitya nti bannanga obubaka bwa Pulezidenti tubufunye, Pulezidenti atuuse, tuli naye wano Toolo, wano e Rwenzori nga twesiimye nnyo ffe baani, buli omu ng'ayaayaana buyaayaanyi okulaba ku Pulezidenti w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Bannange essanyu liyitiridde, buli omu ng'emirimu agisuulawo, bw'alaba ku baana ba Nuupu, bw'alaba ku baana ba People Power abagenda bayitaayitamu mu labadaba sitayiro, era nga buli omu olufuna ekifaananyi ng'akisimbaza akiisi ng'akisiimuula bulungi ng'akamba ngenda kikuuma nga kalera ka mwana. Nzaani okulaba ku Pulezidenti w'eggwanga, nzaani okuba nga nkutte Pulezidenti mu ngalo zange. Kino kya muwendo, kino kya bbeeyi okubanga nange munnakyalo w'eno e Rwenzori ko ne Toolo ndina Pulezidenti mu ngalo zange. Pulezidenti mumugambe tumwagala nnyo, Pulezidenti mumugambe tukyalwana okulaba ng'obuwanguzi bwaffe bukomawo. Oyo nnakyemalira Yoseeri eyabba obuwanguzi bwaffe yeerimba, tugenda kumuggyamu eyo entebe mweyekyangira very soon. Ffe tumanyi kigenda kuggwa, tewali kudda mabega, aluta kontinuwa. Bannange bannakyalo boogedde ebigambo, basuusuuse Pulezidenti, bawaanye Pulezidenti nga bategeeza bo tebava Pulezidenti waali, era nga kyaddala, era nga kyalaali, era nga kya muwendo. Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu abantu bamwagala mu musaayi, munda muli Pulezidenti Kyagulanyi. Wamma Omukama akutukuumire, ebirooto byaffe ffenna bannayuganda bituukirire, tulabe ku Uganda empya eyeeyagaza, eyeegombesa. Nze naawe n'oli ffenna mutune